omutendero gwa ttiimu 16 ogw'empaka za Stanbic Uganda Cup ez'omwaka guno gwakomekkerezeddwa nga ttiimu 8 ze ziyiseemu okuzannya omutendera ogwa quarter final. Olunaku olwaleero obulwe bw'omutendera guno bukwatiddwa era ttiimu ya Vipers Sports Club eyawangula ekikopo kino sizoni ewedde akalulu kagisudde ku Wakiso Giants. Wakiso Giants Football Club. Ate ttiimu ya SC Villa akalulu kagisudde ku Bull FC. Mbarara City FC egenda kuttunka ne Mbare Heroes, ng'ate Boma FC egenda kubulonda ne Maroons FC. Nti empiira gino gigenda kubeera ku TV. Abantu bagenda jiraba. Mwabakulira obutebe bw'ekikugu. Mutandika okuteekateeka olugendo lwammwe olugenda mu mpaka za Afrika. Musamba omupiira oguliyo, tunula ku ebyo ebiyinza okuyamba. Nti singa oba ogudde ku kirabu ya Tunisia, ogenda gisamba otya? Ojja kuba osamba ku zino eziri wano. Kubanga omu ku mwajja tukiikirira. Shoni Mubiru, ono nga mukungu wa FUFA, avunaanyizibwa ku kutegeka empaka zinaagamba. Omutendera guno gugenda kuzannyibwa wakati wa 2023 ne 2027 omwezi guno. Tujja kwetaagisa ttiimu zino 8 naddala ezigenda okukyaza okubanga nti zituwa ebisaawe ebya kiragala ebirungi. Era ebisaawe bino bijja kuba byetaagisibwa mu abo abagenda okukyaza emipiira gino egya quarter finals ya Stanbic Uganda Cup. Ttiimu ya Vipers Sports Club yasembayo okuwangula ekikopo kino nga yakuba Bull FC ku luzannyo olw'akamalirizo. Nga tumalirizo.